Maureen Nakagolo ngone miyoka wakuli yesunye nako nyi primary school sako musimisa vunazibwa kuby'amazzi akakozebwa mu ssomero Fred Mwesigwa Scoveru yakwatiddwa abakungu b'ekitongole ky'amazzi nga bayambibwa ko abasirikale ba police got the in charges the person in charge of water and the deputy headmistress but the headmaster has run away. Abetabiri amazzi e Jinja bali batongoza enkola eyasinapu ng'enumba itokola ebikwekweto ne bakwata baba amazzi gaabwe era nga bubadde musoma mumawulire twafuna ekikwekweto ne tulaba nti 45% amazzi ge tusunda gonna bagabba bubi era nakanyonyi primary school yerimu kusoma lyatusanze wano nga libba amazzi gaffe okusinziira ku Steven Wiring oli omukubasirikale b'ekitongole kya National Water basanze nga amazzi gabigabibwa ku ssomero era nga balikulira bagatta payipu yaabwe n'ekitongole ky'amazzi ne basika amazzi okutuuka mu ttanka yaabwe yazimbibwa wansi w'ettaka ttanka eno ya 46 era ng'etteeka amazzi ga liita 1,000 tapped on the line supply level. Then when you followed that line up to the ground, the water underground tank, we found the control valve open and water was flowing into the tank, which was the reason why the water was not going to the meter but coming down. Nakagolo ne Mwesigwa nga bombi basula ku ssomero batwalira ku police Jinja era ng'essomero n'abakulira ba mukooti babitebye. Kitofunda mukoze. Kitofunda kanti olinda. Ayinza nina kumekinga kwa nti abaana bafuna amaadi. Bafuna amaadi buli mwaka na amaadi. Ya akulira essomero adults bali kukizuula nti abakungu b'ekitongole ky'amazzi bali mu kukola ebikwekweto ku bantu ababba amazzi gaabwe. Kim Agnes Atwoki omukungu okuva mu kitongole ky'amazzi Jinja ategeeza abaddeko essomero nakanyi primary school bamaze emyaka 6 nga babba amazzi. Babadde bakozesa amazzi gaffe okuba 2006 basi matanka namba bayisa amazzi wansi amazzi gayingira buyingizi babadde bafuna tanka nejjula nga bakozesa bwereere ayongeddeko nti abantu abo bajja kulagibwa okusasula fayini y'amazzi ge bakozesa olwa ekitongole ky'amazzi okubalirira amazzi ge bazibabba Donald Kiria yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV1.